Embuto n'amazina byebibadde ku kitebe ky'essaza ly'e Busujju mu kutuuza omwami wa Kabaka ow'essaza lino Kasujju omujja Israel Lubega. Omukolo gutandise na kulayiza abo Kabaka bye yasiima n'abawa obwami. Era nja kugondera ebiragiro bye byonna. Omukolo gukoleddwa minisita wa Kabaka ow'ebyobusuubuzi obwegassi n'obuvubi Hamis Kakomo nga yambibwako minisita wa gavumenti ez'ebitundu Joseph Kawuki. Era sigenda kufulumya kintu kyonna kiteeseddwako mu gavumenti ya Ssaabasajja Kabaka okuggyako nga mumaze okukkirizibwa Katikkiro oba minisita wa gavumenti ez'ebitundu mu Bwakabaka bwa Buganda. Katonda nga ye mubeezi wange. Kasujju omujja Lubega Israel ng'amaze okutuuzibwa akubiriziddwa okukuuma wamu n'okulabirira embuga ya nnyinimu mu ngeri y'emwesa ekitiibwa. Twagala buli tujje Busujju oba waliwo omukolo oba tewali nga embuga eno eweesa ekitiibwa. Okunyikiza mu bannabusujju okukuuma ebiseera, okwewala okukaabakaaba n'okusinda ebizibu. Mukama wange lino lye limu ku masaza agasinga okusinda ebizibu mu Bwakabaka. Tusaba bannabusujju enkola ekole ki? Ekome. Minisita Joseph Kawuki asabye Kasujju abamyuka bessaako n'olukiiko olulondeddwa okukubiriza bannabusujju bulijjo okuba abakozi bave mu kukaaba. Okwewala okulowoolezanga mu kuweebwa n'okuwanirirwa. Kabaka bw'akuwa emmerezo buvunaanyizibwa bwo okulaba nti emmerezo evaamu ebiki? Si buvunaanyizibwa bwa Kabaka okubeera nti naagitambuza. Hamis Kakomo nga yakiikiridde Kamalabyonna Charles Peter Mayiga ng'atuusa obubaka bwamutiise asabye bannabusujju okukuuma obwesigwa obubateekeddwa mu Ssaabasajja. Mukuume obwesigwa Ssaabasajja bw'abataddemu ate mukuume n'ekitiibwa ky'Obwakabaka ne Ssaabasajja Kabaka. Abatuuziddwa beeyamye okugondera Namulondo. Nja kuba muwuliza eri Ssaabasajja Kabaka. Era nja kugondera ebiragiro bye byonna. Katonda nga ye mubeezi wange. Abakulembeze mu kitundu kino nabo bagamba nti beetegefu okukolagana n'abakulembeze b'abeene be yasiimye okukulembera essaza lino. Nze Kalwanga ndi mwetegefu kubanga okusalawo kwa bannabusujju bwe bakkiriza ne tutambulira wamu tukolera ddala. Omukolo gwetabiddwako abantu ab'enjawulo okuva mu ssaza lino ssaako ne bweru waalyo.